بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه أستعين على أمور الدنيا والآخرة ثم أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله أفضل من صلى وصام وطاف بالبيت الحرام baganda baffe abatuwuliriza ku reediyo yaffe ennungi reediyo paal tuli ku nsonga ennene ku musomo gwaffe omunene oguliko omuntu okugaa nti ihfadillaha yahfaduk wekuumire ku Allah naawe Allah ajja kukukuuma nga tuli ku nsonga ey'okusaba Allah subhanahu wa ta'ala nga tuli mu mulyango omunene mu miryango gya tawhiidi egy'okwawula Allah al asmaa'ul husna gemanya ga Allah malungi nga tuli ku bulungi obuli mu kutegeera Allah subhanahu wa ta'ala nga tuyita mannya ge twasembyayo omulundi ogwayita nga tugamba nti okumanya amannya ga Allah subhanahu wa ta'ala a'adhamul asbab li ijabati ad-du'a ze zimu ensonga ezaanukuza okusaba kwaffe nga Allah bategeeza mu Qur'ani ekitiibwa n'atugamba nti walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha Allah yalina amannya amalungi mumusabise nago bana yamanya ga Allah malungi abantu bamushiriku baba basaba mu duwa zaabwe ziri mushiriki ate bakoola lubaale ne bakoola mukasa ne bakoola kibuuka ne bakoola muwanga naye Allah yatugamba tumusabise mannya ge mwe muli mu kwanukula edduwa zaffe twakoma ku bulungi ensonga ey'okuna nti amannya ga Allah ze zimu ensonga ezaanukuza edduwa فدعاء الله بأسمائه الحسنى هو أعظم أسباب إجابة الدعوة وكشف البلوى بروتغيرا من يغا الله جاكوانو كلا أقصبكو دسابيسنغو أتيرا الله كجيرو بزيب تواغان فإنه يرحم يو الله ساسرا لأنه الرحمن كبانغا من يغي الرحمن الرحيم يمساسي زويتسا bantu abamu basaasira naye nga tebalina kisa naye Allah rahmanu rahim musaasizi ate wa kisa wayakfiru Allah asonyiwa liannahu alghafuur kathiru alghufran kathiru almaghfira muyitirivu wa kusonyiwa musonyi alghaffar musonyi Allah subhanahu wa ta'ala twagamba nti nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam كان يسأل الله يسأل الله بأسماء الحسنى نامن يقام رونجي ويتوصل إليه بها نقاسم بلنا غير الله مكم السبع مدوازي يقرأ النبي صلى الله عليه وسلم دوين انكرو النبي صلى الله عليه وسلم يسيب ساغنا يا الله نام قانت أسألك بكل اسم هو لك أي الله انكو السبع نبوليرين يليو نانغا ليريو سميت به نفسك أي الله لويته أو علمته أحدا من خلقك وبانغ وليجرز ekimu ku bitonde byo biwayigiriza muli abantu baba malaika mu bitonde byonna awliyauhu abaagalwa be nga bayigiriza erinnya eryo aw anzaltahu fi kitabika obanga walissa erinnya eryo waliteeka mu bitabo byo أو استأثرت به في علم الغيب عندك وبانغا وليتك ميرم ايكاما أن تجعل القرآن ربيع قلبي أي الله سبحان فلد القرآن ربيع قلبي وذهاب همي إلى القرآن ينبيس بيس يمبيس بيس يد وجهكما قبل تجد لما نبي محمد صلى الله عليه وسلم دخل المسجد ينجر مزكت فسمع رجلا يقول nawulira omusajja nga agamba asaba nabbi awulira omusajja asaba namugamba nti Allahumma inni as'aluka ay Allah nkusaba anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa ant al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Nabi sallallahu alayhi wasallam bwe yingira masjid nawulira omusajja ngasaba edduwa eno aga nti Allahumma ay Allah inni as'aluka mazima nze nkusaba anni ashhadu era mazima nze nkikakasa
nanjatula n'olulimi lwange annaka anta Allah timazima gwe Allah la ilaha illa anta eri asinzibwa mu butuufu okujjako gwe al ahadu samad gwomu ayesigamibwako Allah alladhi lam yalid atazalibwa walam yulad era nga teyazalibwa walam yakul lahu kufuwan ahad atalina kimwegattibwako. Nabbi we yawulira ebigambo ebyo yawulira essanyu n'asanyuka faqala lakad sa'alta Allah bil ismi osabi Allah n'erinnya alladhi idha su'ila bihi a'ta nga bw'olisabisa nalyo Allah kuwa wa idha du'iya bihi ajaba nga bw'olisabisa nalyo Allah kwanukula. Eyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam yawulira musajja ng'asaba edduwa eyo erimu erinnya lya Allah eddene bw'olisabisa Allah kuwa bw'olisabisa nalyo Allah kwanukula. Mu riwaaya endala Nabbi sallallahu alaihi wasallam kantu walladhi nafsi biyadihi ndayiro oyo Allah awaniridde omwoyo gwange mu mukono gwe lakad sa'ala Allah bi ismihi al-a'zam musajja oyo asabisiza erinnya lya Allah eddene alladhi idha du'iya bihi ajaba nga bw'olisabisa nalyo Allah yanukula wa idha su'ila bihi a'ta nga bw'olisabisa nalyo Allah kuwa. Wa fi riwaya Ahmad mu riwaya endala enjogere ya Ahmad Imam Ahmad yaganti annahu sami'a rajulan yaqulu ba'da at-tashahhud yawulira omusajja nga ayogera ebigambo bino ba'da at-tashahhud wa tahiyat Allahumma inni as'aluka ya Allah al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad an taghfira li dhunubi innaka antal ghafurur rahim. Yawulira omusajja nga ayogera oluvannyuma lwa tahiyat naga nti Allahumma ay Allah inni as'aluka nkusaba Allah ya Allah al ahadu samad gwomu Allah ayesigamibwako alladhi lam yalid wa lam yulad atazalibwa era atazalibwa atayina bamuzaala Allah teyazalibwa era tazaala walam yakul lahu kufuwan ahad talina kintu kyonna Allah kimwegattibwako an taghfira li Allah nkusaba onsonyiwe an taghfira li dhunubi Allah nkusaba onsonyiwe ebyonoono byange innaka antal ghafurur rahim mazima gwe Allah gwe musonyi ow'ekisa. Nabbi we yawulira ebigambo ebyo n'agamba sallallahu alaihi wasallam qad ghufira lahu Nabbi n'akiddingana emirundi esatu n'aga nti qad ghufira lahu asonyiibwa Allah musonyiye. هذا الحديث أخرجه أحمد وأبو داود والترمذي وابن حبان والحاكم من حديث بريدة بن الحصيب رضي الله عنهما حديث النبي صلى الله عليه وسلم يجوغر وولد في جانبه برموا من يقع الله اللهم إني أسألك يا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. نبي يغير بجانبه نبي دينغانو روبكوا بناغانت قد غفر له asonyiddwa oyo asonyiddwa bamusonyiye kubanga yawulira omusajja oyo nga asabisa amanya ga Allah malungi. Baganda bange abalungi ab'ebitiibwa amanya ga Allah nga gayitira obulungi atagamanyi nga abafiiriddwa ebirungi biyitirivu. Uliza ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam ba'atha rajulan ala as-sariyya nabiyya tuma basajja wa kana yaqra li ashabi fi salatihim musajja ono yasazanga abantu be yali imam fayakhtim bi qul huwa Allahu ahad nga bulwamala okusoma essula yonna gy'abasomye afundikira asoma suratul ikhlas ganti qul huwa Allahu ahad. Falamma raja'u dhakaru dhalika linnabiy bwe baakomawo gye yali abatumye nabbi ne bategeeza nabbi sallallahu alaihi wasallam nga balinga abaatamwa. Lwaki buli wasaaza asoma qul huwallahu ahad? Lwaki buli wasaaza asembeyo qul huwallahu ahad? Nabbi n'abaga nti saluhu li ayi shay'in yasna'u dhalika mumubuuze lwaki akikola. Fasa'aluhu ne bamubuuza
yabanyoyera n'abaga nti li annaha sifatu rrahman, essula eyo sifatu rrahman erimu ebitendo bya Allah. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ana uhibbu an aqra'a biha, naga nti olw'okumanya erimu ebitendo bya Allah ebirungi njagala nnyo gisoma. Faqala nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, nabbi kyava abagamba nti akhbiruhu, mumutuuseeko amawulire mutegeeze, anna allaha yuhibbuhu, mazima Allah mwagala. Sura erimu ebitendo bya Allah, erimu amanya ga Allah. N'olw'ensonga eyo wa fi hadithin akhar qala arrajulu inni uhibbuha, essula eyo njagala nnyo. Faqala, nabbi n'amugaa nti hubbuka iyaha, okujagala essula eyo erimu ebitendo bya Allah adkhalaka aljanna, ekuyingisiza ejjana. Manya ga Allah basiraamu mayitirivu, obulungi obugalimu. Ensonga ey'omukaaga, obulungi obuli manya ga Allah subhanahu wa ta'ala, du'aa'u llahi bi asma'ihi alhusna a'zam asbabu tafrij alkurub wa zawal alhumum. Amanya ga Allah amalungi geegamu ku nsonga ezijjawo ebizibu, wa zawal alhumum, n'okujjako okuwankawanka. Bantu bali mu nsi bawankawanka, abagagga bawankawanka, abakyala bali mu maka bawankawanka, abaana bawankawanka. Teri kisobola kujjawo bizibu kuwankawanka na kujjako nnaku nakuwala illa asma'ullahi alhusna, okujjako amanya ga Allah amalungi. Hadisi ya Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ajija ku Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam biyagamba annahu qala ma asaba ahadan qattun hammun wala huznun, teri muntu asobola kufuna naku yonna wadde okuwankawanka. Faqala, naga nti allahumma inni abduka ibn abdik ibn ammatika nasiyati biyadika madin fiya hukmuk adilun fiya qada'uka as'aluka bikulli ismin huwa laka sammayta bihi nafsaka aw 'allamtahu ahada min khalqika aw anzaltahu fi kitabika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghayb 'indak an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa'a huzni wa dhahaba hammi. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yaganti ebigambo ebyo omuntu bw'abyogera illa adhhaba Allahu hammahu wa huznahu, jonga Allah mujjirawo ennaku n'okuwankawanka, wa abdala makanahu farhan, Allah namukyusizaamu ssanyu. Ebigambo ebyo biyitirivu. Nabbi sallallahu alayhi wasallam hadisi eri Ibn Mas'ud yaga nti eri mu siraamu yenna asobola kufuna nnaku wadde okuwankawanka, naga nti Allahumma ay Allah inni abduka, mazima nze ndi mudduwo, ibn abduka, mutabani w'omudduwo, ibn ammatika, mutabani w'omuzaanawo, nasiyati biyadika, akawumpo kange ay Allah kali mikono gyo, madin fiya hukmuka, okusalawo okwo kwaggwa dda, kyewasalawo kyonna mbe kyaggwa, adilun fiya qada'uk, obwenkanya buli mu kusalawo okwo Allah, kyewasalawo kya bwenkanya. As'aluka naye ay Allah nkusaba bikulli ismin huwa laka, buli linnya lyonna ndikusabisanga libyo, sammayta bihi nafsaka, nga Allah gwe walyeyita, aw allamtahu ahadan min khalqika, obanga waliyigiriza ebimu ku bitonde byo, aw anzaltahu fi kitabika, obanga walissa mu kitabo kyo, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghayb 'indak, obanga walissa mu ilimu etalabika eyekyama eneskusu, an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qalbi, ay Allah nkusaba nfulire Qur'an rabi'a qalbi, akukutebenkera ku mutima gwange, wa nura sadri, nga kyekitangala kyekifuba kyange, wa jalaa'a huzni, nga yenzijako ennaku, wa dhahaba hammi, n'okunzijako okuwankawanka. Nabbi yagaa nti illa adhhaba Allahu hammahu, kujjako omuntu bw'ayogera ebigambo ebyo Allah amujjako okuwankawanka, n'okunakuwala kwe Allah n'amukyusizaamu essanyu.
faqila ya Rasulallah basahaba bawulira ebigambo ne bamugamba ya Rasulallah afala nata'allamuha edduweyo tujiyige nabi yabaga nti bala yambagi likulli man sami'aha ay yata'allamaha kigwanira ku buli yenna giwulidde okubeera nga agiyiga ekisookera ddala obukulu obuli mu dduweeyo yakuŋŋaanya buli linnya lya Allah lyonna as'aluka bikulli ismin huwa laka neekuŋŋaanya buli linnya lyonna bw'abanga Allah yalissa mu bitabo oba byakulembera edduweeyo erimu erinnya eryo neekwata buli linnya lyonna obanga Allah yaliyigiriza ku bimu ku bitonde bye yatonda mulimu abantu Allah be yawa amannya ge nga baalinga bagasabisanga Allah abaanukula nga Bala'am bin Awra Allah amwogerako mu suratul A'raf Allah yali yamuwa erinnya lyeddene nga buli waasaba edduwa Allah ajanukula naye bwe yajeemera Allah n'akola Allah byatayagala ekitiibwa ekyo Allah n'akimwambulamu kati edduwa eno ekuŋŋaanya buli linnya lyonna Allah lye yeeyita obanga yalissa mu bitabo oba ebitabo ebyakulembera obanga yaliyigiriza ebimu ku bitonde Allah bye yatonda mumuli ba awliyauhu oba lirina bamalayika oba okubanga Allah yaliteeka mu irimu ey'ekyama etalabika duweeyo bw'ogisabisa nayo Allah subhanahu wa ta'ala akwanukula n'akuggyako ennaku n'akuggyako okuwankawanka n'akukyusizaamu awabadde ennaku nga farhan nga ssanyu kati basahaba bwe baawulira ebigambo ebyo abaali baagala obulungi okwawukanako ab'omulembe guno ate obulungi ffe tubwagala mu masabu baagamba bugambi nabbi sallallahu alaihi wasallam ne bamugamba nti afala nata'allamuha edduweeyo naffe tugiyige nabbi yagaa nti yambagi likulli man sami'aha buli yenna abaagiwulidde ayata'allamuha au ayata'allamaha abeere nga agiyiga ayata'allamaha abeere nga agiyiga n'olw'ensonga eyo baganda bange abasiraamu nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadis banyongereza ku nsonga eyo nti okumanya amannya ga Allah ze zimu ensonga ennene ezijjawo ebizibu n'okuwankawanka aninze naawe atalina bizibu abali ku kyeyo mu mawanga balina ebizibu abali ku butaka balina ebizibu abali mu mbiri balina ebizibu abalina abakuumi balina ebizibu ani atalina bizibu gw'olabanga mujjuvu edduweeyo tugiyige tugisome ate tugikwate mu mannya gaffe gano ge tulimu nja kugiddiŋŋana ngikugaziirize tusobole ogitegeera obulungi hadisi endala ku nsonga eyo hadisi ya Ibn Abbas radiyallahu anhuma yagamba nti kaana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yad'u inda al-qurbi nabbi yasabanga buli yafunanga ennaku ekizibu yagamba nti la ilaha illa Allah al-azim al-halim la ilaha illa Allah rabbus samawati wal ard wa rabbul arshil azim rawahu al-Bukhari ayen mu Bukhari nabbi sallallahu alaihi wasallam talina nnaku gye yafuna talina kizibu kye yafuna okujjako nga yasabisanga edduwe la ilaha illa Allah al-azim al-halim la ilaha illa Allah rabbus samawati wal ard wa rabbul arshil azim bana edduwezo muzikwate muzisabise nazo Allah subhanahu wa ta'ala kubanga zijjuddemu ebirungi biyitirivu ebirungi ebiri mu biyitirivu n'olw'ensonga eyo mbakubiriza tetusobola kwekwata ku kintu kyonna kisobola kutumanyisa Allah na kumutendereza na kutwanukula illa bi asma'il husna okujja nga tusabisiza amanya ga Allah subhanahu wa ta'ala amalungi ebigambo ebyo nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'otunula hadis Ali agamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam yayigiriza ebigambo ebyo wa amarani nandagira in nazala kurbun bwembanga nfunye obuzibu oba walina wenkaluubiriddwa ana akuluha okubeera nga mbyogera njagala tukomaawo omulundi ogujja yakutandikira ku bulungi ensonga ey'omusanvu ku bulungi obuli manya ga Allah nga tugaa nti al asmaul husna amanya ga Allah amalungi
aslu kullu shay'in yensibuko ya buli kintu kyonna. Saba Allah subhanahu wa ta'ala tukutegeera ebigambo bino n'okutegeera amannya ge tusobole okugakolerako atuyingize nagejjana ayanukula okusaba kwaffe nga Allah subhanahu wa ta'ala tumusabisizza amannya ge amalungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.